omuzimu kwa kapesa gwali nyeba na mwandu bonna ne bayingira saluni ne basibe vili mpya abananga abantu abafiridwa na mwandu yeka yeka omwana musanyufu nyali nga bagenda okwanjula kada isima chigenda maso ku apwero mulamu simulamu yafude mufu uyo uli wowe ah aleta pesa woba wafude wumula mirembe bobo chali mulamu mukwano eno bato jyo tuisizamu mukwano tujja kukwetira kapesa nova yongo oli mulamu feve nyine tugenda kwetira kubanga naku jyo tuisizamu wano ku apwedo bobanga weli sembwa kwa oja tulira bobo wafude mukwano tukuzike mu mirembe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun munasonyo seka tawodwa Nekulioka kuyingira mu sente za mabugo Yugi ekisitula ne munne Big Joe Omuzimu gwa kapesa Kukute video zone zibade kwa account ya kapesa Zona ne zivayo Bana ikuno muzimu mukambwe Ato omuntu nga yafiride mu mazzi badia Ba mukambwe nyo Bana ize mpura tijia na ukute omuzimu gwa kapesa Mama fino liwa Mama fino liwa Salongo nsiko Mujia tukwate omuzimu gwa kapesa Omuzimu gwa kapesa kutemuse ku apu eno Atera sipenda nga comment section weli mugamba. Ugambi eche? Tuchawuliriza gwe katugwetu wacho tusabe. Tale kadida mu comment tusisawe dobozi lyo osaba abantu n'abaliko. Che tuyagala tukolenga. Sina chensaba nyo, like, kukusinzila ntoweta kume inception, vokila binji ya wana social media, baga mantifa, like, haba wala haba dene, Saudi, teiva kwa takonyo, esi waina disi inga, mama omwana, no omwana, alie Uganda, mshitekira. Ifefe inga fse, haba dene kapesa kustekira, sina isho tukwatira konyo, kukuga mantu obachi, mshitekira. Nila icheni mgeza kukula nila saa zino weturi, sawa zino chichendo chisigala Big Joe nga wechiri, omwana orina asigala yunga teri ya mani, no luguta, wakena safari inga yeka. Chitufu chwe yogira, atenga ngobuchiba chitufu nchali lubuto lwaka pesa Edo mwana sikala yeta gobu yambi Kwa wakena tuko kuluwaka luduzala, nga ino kundi waka Chilembu uza jina ichira la, promise alimu company oba mutolosi Alimu company si mutolosi Ok, hecho chitu wade, da ono tuwe use kukuwecho Kwa sikala wade mutolosi, ate kati ate hivu No, si mutolosi Elanga okusinzira programu zone ziwadde wabadde ino kubere ne miezi mukaga after miezi mukaga at the Uganda. Yenyabo. Kati gwe mukufumitiriza mugiseo at the Uganda. Neka tsaza zino musajja wabanga yavuddewo. Nga fe mikwano kye jimubadde ku sekirite bamanya tena fe tutacheta mu public mukusinzira nti mu Eno video yange yegendo semba kumwe abantu abatuvuma nga tubategeeza nti guno gwabadde muzannyo. Manyi njagala nnyo okubatangaazaamu n'ebivumo bye mutumuvuma bye mutagenda kutwetondera. Njagala gwe wenna ayali alwadde Kongo oli eno Saudi era n'ogendako ku malwaliro ageeno. Gwe abaavaayo owulirize. Ku bintu bye ngenda okwogera. Abantu bano balina obulombolombo. Nze ne Saudi nali ndwaliddeyo emirundi esatu. Ogwasooka nali ndwadde alusa oba ekyenda nga kibadde ki. Kuba nali simanyidde kulya muceere. Era bantwalira mu ambulance. Kuba nali nakakyusa ekiyumba. Nali nkola n'ensesema. Kati mu kusesema jjukira n'abagambye dda ndi mulwadde. Bampitira ambulance ye yantwala mu ddwaliro eryasooka. Nenzira mwera nendwala ningena mudwalira eryasooka lyanteeka ku machupa nenziramu nendwala nenzimba amagulu banteeka ke eddagala nga liyita mu kachupa katono naye njagala mwenna kyengendo bagamba nti guno muzannyo era abategeera musobola otegeera nga wali olwaddeko n'ogenda ku malwaliro geeno tunuulira amasuuka ge bakwatiddemu omulambo aga masuuka bagaala ku bitanda by'abalwadde
gowe na yali agenzeko ku malwaliro geno. Abantu bano balina obulombolombo nga bw'olaba abakazi nti beebikkirira ebintu bya bulaaka ne balyoka bafuluma amaka gaabwe. Kye kiri mu ddwaliro. Omulambo gwonna oba omuntu afudde bamuteeka mu kintu ekyeru oba amasuuka oba ekisuuka nga kirimu ekya yero yero. Ekya yero yero naye nga sike nga kyeru. Omulambo gwonna mmanyi mwatwagenze tuweereza vidiyo y'omulambo nga tuyaayaanye nnyo okulaba ku mulambo. Naye okutuweereza vidiyo ng'eraga nti eri mu kasenge kaayo, omulambo guli mu kasenge kaagwo. Emirambo gy'eno omuntu olufa balina obuntu bulinga nga bw'olaba oba obukabada. Bwe bamala okuzingamu ekyo ekintu ekiringa ekya white oba ekya kyenvu kyenvu, bakuyingiza mwobwo obuntu, omutwe ne gutunula eno ewasooka, amagulu ne gagenda eri gye bayingiza. Era bw'ojja ng'oyagala kulaba mulambo, basumulula wano waggulu ne bakubikkulira omulambo. Bantu bangi mutubuukidde mutuvumye, naye ffe tulaba nga content. Muddira mutya amasuuka ge baaliira ku bitanda by'abalwadde ate mugateekeko omulambo? Omulambo ne gubeera ne mulumu gwokka.